To support it, Dako, QAC Media, UG. So snakes don't change, but you can know where to limit them. Nozu kuli anga ka pond, mwizizanya. Mm. Nogambo, numumanyi musota, ninjamu meeting anga tunye ka dinner, kuwanga tunye business that we know cola. Okay. So you just have to know how to limit people. Chetso, kada yako dala, boma yinti, a step mamo ya kuloga walimuto, bambi, tomu nyigida paka luverida, musonyiwe, tomu yitanga uo, tomu yitanga kupate, bomusanga yamba la galu windi, ne musonyiwe. It's not that you forgive and eat with them, nope. Togela koyo, muntu ya galo kugulawe iso. Eriso, echo kubidi, uwe ya galo kugulawe iso. Kwete kimo kwa gala. Wetegemo kuagala tera okwagaliza. Kubanga fenna tuzalikwa kusavinga bannaffe. Teri mama ogwazala na agamba njagala nkuzale oberenga ne bagamba bera president obogena kusavinga banno. Ne bagamba bera teacher obogena kusavinga banno. Lawyer osavinga banno. Ne bagamba ogenda bera musician obo savinga banno. Cook osavinga banno. Journalist ya yeah, ndi mukusavinga mwe una savinga banamwe so mwe na mwe nanga we muli musavinga bana so make sure you have put that put of service in you yeah. Wete kama ngago chita demu webuza ni mugaso chigwe nina kusi. Okay, so amane doubles na bulime Esther S1 ku atop with SC S Media Uganda kuza kugena sinzo kubango Trevor, thank you so much okula chamanyo kwe kumila kumukutu guno no twagala you subscribe you like and you comment thank you so much. Buza kwa mikwano janga mwena, watuwebila wana umu Uganda, thank you so much. Na mikwano guangari yawe Fiji Kazinga, na we mkubuza kwa Mr. Bega, thank you so much. Wakwe kumina kumukutu guno. Buza kwa mikwano jafa abadi South Africa, abadi Rwanda, abadi Kenya, na wala we tolo de Egypt, inanga mimo Africa. Atene ngeenda kwa Middle East, yes, Qatar, Dubai, Oman, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain naba la mwina mbabuza ko Iraq namu abali mbabuza ko then Europe countries namwe mbabuza ko abali ye UK abali ye Norway abali ye German abali where wa then tugenda ko ne mu America tugenda ko ne Canada thank you so much ukwe kumina kumukutu guno awolumu tubera ko actually let the mindset change bakwatu batugenze ko mu spiritual life awu tuba nga tetugenze kula nga tugenda deep tuba tugenze mu nsonga za moyo tuba tugenze ebuziba tuba tugenze wanta basinga obate wetese butese bulungi jotalaba tuba tusimbudde era nga onako right we name sawo juli na ye msawo juli ero musaze ko akubaka kuba hanaki enkwega ne tupano gaba nangi msawo juli kamotoka mtuwa kamotoka Musawo juli osibyo otya bulungi mukwano obulamu bulungi mpozi obubwo ndi wano mpyo mpisemu ngo olabye mpyo mpisemu naye nokwereza abantu nkweka blangiti ate naha banagana za bantu bangambe mbuni ii banenga amanyi bera nante mpyo ya kuisemu nabawereza manya mama uye tuli bazibu kube etonya kube amasasi gavuga oba oli oyina okuwereza naye twebaza bambi mwebale nnyo kutuweereza tuweereza abantu mwebale keep it up osibyo oti sibyo bulungi ndi wano nsanze ndi kachai kange naku zinaga tulina okukola ka detox tea you have to detox your body made kachai kadi kakola ya ddala mwamba mungamba wanga nkabadde ko kuva twatandika kati mba mlao difference kakola kwa watu wali difference au simanyi nange. So tuchagendera dala maso. Naye nga awo kiri nti tuba tusimbudde. Musawo juli actually abantu batalanya okungamba. Naye njaga ebintu bino tuba tubyogerako nga tunagenda maso tudde mu tubanyonyole. Appointment okogana musawo juli. Wali omuntu akubye singa nga njaga okogana musawo juli nkoze ntya. Nga olina okubooking appointment. But then guys, you have to book an appointment. Emitwalo etaano. Ku namba zonna msa ujia jazi soma. Any number jobo ufunye. You book an appointment. Kuwela kaka kumo. Yes. Then uwe gane msa ujuri. Tujite wata protocol. Protocol. Na isa lesi uli omi yetaga kakumo. Habamu itu inzo kuogera ngati wetaga bintuchi. Bilala nyo. So uli omu obanga okubye simu. Noita mu esi. Wano ita mujaja. You let us know. Ne tuogera na wesa sule mtuwa leitanu.
for consultation. Then nevi sigari tuja kwa tuogira. Kwa nkati tuina abantu banje batu wabami tuina kuogira nabo. Nenga tuwa tuwani ya gado kuo vude. At least a full hour for you. No kugubeida mwa katino kumanya bintu vyo tumiza bitu use. So, yu na process bambi. Mbasa sule, kwa nga wako lumimogu wa mani. Nyo okuntu sana. Nzo kutula wano. Nga msao juli. Bana abakyala bakola emirimu mingi ne banfumba fumba ngendo tuka anonga iya nga mufuna nga tuteredde namwe mbasanyuse bambi kubanga bakola omulimu gwa amaanyi okunteeka wano yes so musawo togende ku products eziriwo tuina so far tuina products waliwo obukomo of course ababa bwetaze ko tuina copper gold silver na kobusatu then tuina wo ne detox tea detox coffee abatayagala tuinawo detox coffee just okozo mubiri tuinawo ne hormone balance tuinawo ne moringa nayo gede ku share seeds banyi bade bazagala nazo share seeds wezio byagala tandike yo process ya kusala lubuto na kujja ko bloating banatagala obadde tugina mtoi so nawo wali share seeds so look odaringa ile wa mchala esi tuinawo sea salt abasinga nyayo genyo ku sea salt na tumuina obo omwetaze ko tuinawo ne cinnamon iranga olwaliro nga sina bakumaliriza nali agadde esi onzijukize nsobole okugamba okuwa abantu eddagala eisobolo bayamba kale okugula mixer jawe noberako mbantu nawe ni watisi nowezi mbaka nobera ko mbantu nti at least no tukwa kwa bantu abalaba kola ki bewegomba njaba wa ichi jabanga secret ya fe ineja kuji at the end so uliza paka kati boya gale dagala linda ko paka mewega ndikuwe ko tukwe dagala nzo kuva ko otherwise no yali ngola ya fenty because atu ya tubumbula yeah so today tugenze ko mu spiritual life era still twinde musawo Julie emisomo nga gino oba topics nga zino zetaaga okuwa ennyo obudde kitegedde meaning funa wotuula bulungi nnyo empewo ebeekufuwa funa jacket weuli ebbugu mungalingi funa AC oba fan ofune ekyokunywa kyonna kyoyagala okunywa oba kyayi funa ekitabo niye ujjako aha ofene ekitabo by the way wandiike ofene ku binyeebwawo oyite omuntu gw'oyagala awulire then tutuule tubenga tusomesa tugenda dalamas olwalero tungamba gaya tulimu special life tugenda kuba tusoma ku third eye eri isedyo tungambe italabika ne buli mtu alina of course everybody has so olero tugenze ikao tugenda kuba togera ku third eye ai tugenda kuba togane ku evil eye yani ekiso so please leo tuline tuline musawo juri agenda kuba atutwaliriza ebintu bino tubitegere bulungi musawo juri tutandikira wenyini yes third eye chochi third eye nga sinayogera ku third eye nali yagadde buli awuliriza video eno nga either walio obadde otugoberera okuva emabega nga kijja kuyamba ate oba oyagala kugula yo third eye bambi nkwegayiridde era nkusaba busabi soka odeyo owulirize video zaffe ezatandika kuba tutandikidde bambi nkwegayiridde kubanga bino ebintu obiraba tubiyita holistic healing naye osobola okuaffectinga omuntu n'agwa eddalu bamusanga agudde eddalu nga weyambudde third eye mba ngenda jogerako yuga a third eye ojigula olina okubanga omaliridde nga ziri zonna steps zetwogedde tuzimaze ng'oli ku levu eri waggulu ku lutiko etwayogerako kuki kweri triangle yaffe eri yetwasimiramu chakra zina okubanga zonna wazigula dda ng'omanyi kati nteredde emponye naye nsigala nti okusigala nga mponye kubanga tulina okubanga wawonyeza eyo sacro wali twagamba nti obwenzi bukendedde nga tokya abakazi Nga tochaga danga bitaliyo. Obeerako n'omu n'otwaliza neba wiiki. N'omukyawa n'omukyayira dda n'ofuna omulala n'otwaliza. Naye buli bw'ogatta abantu n'agamba oba ogatta ki? Ne maama wo kennyini oyinza omuttiramu nga tukola ki. Tomanyi naddala abaana ab'obulenzi. Ab'obuwala oyinza okutta omwana w'omulenzi asooka. Nga tomanyi ng'oli awo just ogatta misayo oli ono oli ono. Ekyo kyo tulina tuwonye olina obanga owonye olugambo. Olina okubanga ofuluma bulungi ogenda mu toyi nabagamba ofuluma bulungi ng'owulira nawe kennyini omubiri oguwulira ogwagala ogwewudde ekirala olina okubanga obwongo bwo nga tokyalowooza nnyo ku kuyingirira abantu ng'olina kye bayita boundaries
okuga kitugenda obuke ko third eye oyino kubanga chakras zo kitegeza nzigule because third eye means connecting your intuition with your heart to explain your environment. Chiringa nga bwona agamba bwenzibiriza mba sivuddeo. Obo sigaddeo. Mba sigaddeo. Era n'abalaba bakola ki? Bandaba. Nsigadde nti okuwulira nti onajja okunkwatako nga muzibi feeling eya muzibe. That feeling. Omuzibe. Omuzibe. Nti asobola n'okujjukira ekitabo kye wekikola ki? Wekiri. Wekiri eriiso eryo eriraba eryo tutalaba. Ekyogedde nno ekintu ekyo omuzibe talaba. Talaba naye bwe kiri. Okutambula bwa n'ateekoona. Ate gwe n'otambula n'olusi ne weekoona. N'ogwa n'okugwa n'omwolaba. Okitegeera. So omuzibe ayina byasoma. Nga akozesa liiso lye tutalaba kubanga batalaba n'amaaso ga bulijjo. That third eye is when you can't see, when you discontinue the surface things amaaso go bye galaba no concentrating ku bintu amaaso go bye gatasobola kukola ki kulaba naye ng'era oli sure weebiri ate era bibaawo exactly kiringa nga kati bwenakuziba amaaso essaawa ne nzijako amataala tojja kwerabira gundi eno weeri tojja kwerabira kikopo kyange kya kofi weekiri era bwosituka ojja kukwata essimu zange manyi essimu kyekikulu nnyo n'essimu essimu eyo toyinza jjira kubanga te eri ku mutima gwo gyosooka n'okukwata kubanga oyina eriiso eryo lifere tutakola ki lyemutalaba naye nga buli omwali yina buli omwali enjawulo nti teri abamu tebannaliggula bulungi abasinga tetunnaliggula eriiso kubanga okuliggula nga bwe nnaggambye oyina okubanga waggwamu obukyayi yes nga toyina bukyayi kubanga ebintu ebimu byogenda okulaba olina okubanga toyesalidde sayidi ng'olinga maama yes olinga maama akaanako kagenze ne kakola emisango ne koonoona mu bifo kyokwakwata okatugwa okatte osooka kulowooza mupanishinze ntya n'akyusa nategeera nti nyiize naye nga simulumizza nnyo kufa kumulemaza si ekyo so olina okubanga mutima gwe ofunye ekisaabu ekito nti ogenda kulaba omuntu nga kaana kato kalinga myaka mukaaga naye nga gwe ekifaananyi ky'olaba olaba omuntu oyo nga afuuse pulezidenti wa Uganda ku myaka ana osobola okisasteini nga n'otayagala katuga oba n'otayagala kibba olina okuba nga omutima gwo gutugwawona temuli bukyayi temuli jealousy temuli ngambo temuli bubi temuli bukumpanya ogenda ekya temuli mukutumbira nabagamba temuli bwenzi nadala obwenzi oyinza oku affecting omuntu omulala kubanga ebintu ebisinga olaba abantu asinga bayina nga makyakye naye nga bambi tebalina na buvunaanyizibwa bunene bubeera na bwongo bwa muntu kubanga obwongo bwa muntu buno bukyuka according to what you tell them. Tinyo hizo kujia ndo esi ngoli musanyufu. Nene mkutu yake mboze ili sadi nofukira ochi. Sadi. Imagine nina abantu bangeru kumi nga sobolo baga mbebi gambo. Ochimanyi sobolo bafula sadi oba sifula happy. Mchidawa. So, fina bietu goberida. They are continuing either to close your third eye or to open up your third eye. Era mwabali nadala ku TikTok nali sabe ne mugenda ne mugobera waliwo omwami ku macha badde ntegekera show ne mulaba nga bamuyita Kyosiga or Kyosiga or something like that. He's very good spiritual teacher. Ali wano Uganda. Okay. Nanyonyola ina kyayogeddeko n'agamba bw'oba mu nzikiza ng'oyagala kulaba oyongera mu nzikiza oba okumakando. Okumakando. Nosobola okukola ki? Okulaba. So okugulawo eriiso lyo ery'omwoyo olina okuba ng'otuuse ku level nti weba oli akuwadde fire tozzaayo fire. Ozzaayo kwagala. You don't revenge. You believe that someone else will always revenge or they need to be punished or you don't know why they did whatever they did. Bw'oba ng'okyali mu situation egamba nti ndi mu kizikiza. Naye neetaaga okusigala mu kizikiza. Nwandiise ekizikiza kino okuvaawo. Tosobola kugula liiso lyo lya kusatu. Oba weerimba. Era ogenda ligula ndikutwale mu bintu ebitiisa bajja okugamba. When I opened my third eye, I saw evil. I saw bad things. Then someone came to strangle me. It's because you have also done bad things to people. So they are coming back to you. Kiringa omuntu agamba nze bandoga nnyo eddogo linkwata mangu ekitegeeza wali olozeeko
Sawa. Oba baddeko waliyo baddeko n'empisa embi ezaagaliza okutta oba okuloga. N'oyinza obutaloga? Nina ogamba singa nali manyo omulogo gyali. Nali kumulogaloga. Nali kaloze ne kalemala ne kagweri ne kafa. Jukira fyana bagamba toli weka. Olike emyoje zikutambulira ko lojitumye. 43% from mom, 43% from dad, bajaja 43, 40 bonna. Oina bajaja nga rwenda. Rwenda. At your back. Obatumye abamba abamba batemwa abamba tuga abamba ogina mukwano gwali gwajyo yagalize ekibi omulimo gwagwao eliso lyali mala togula third eye togula. Gogenda kugulao deve kuyamba kukozesa okukola ebibi byayo. Please don't. Don't. So sagala kuigira topic eno ngabiro interest natereza. Kubanga bwanga tugenda buziba, Buziba. It's spiritual. Teli muntu enago ne oba oli mu church kyali muntu gabagamba tutandike okusinza enyimba z'omwoyo nga temusose kuchamu kachamu kama. Basoka kuba je kwa chamula ne balete sanyu eri kulimu bazibikire obuchayi ne nugu ne no obuchayi obukulimu. At least osanyuke muntu tutende tutendeleza tute. Deno makre ne mlika muka wani kan tutandike kukaba. Ine. Saga la tutanike kuduka wudu, si mtanike kava. Kwa mamu ya kava, mtanike kukava ngambuzi. Haba muiza mkwe kukulange misoto. Kwa nge tuwebio mkwezi vanda mevigena wadja jiji. So, msa watudewali, itaga zanti, omuntu agamba nti dogo limu tuka kuma angu. Either ya loga ko, oba yari haba dekone chiyo. No mutimu omubi. Omubi. For at some point. Wachiyo. It's called karma. NC. Chojiwa. Chekudiza. NC. Elibweti. Elinga magnet. Emisi nabagamba. Nafe fenyi tuli magnet. Ero msai guayoguba gutambula under the microscope. How your hemoglobin moves. It moves in a way of fusion. Ebanga waliwe chijisika. Magnet chijisika. Ne ingira ne tambula. Otu msai guayogulachi. Guayogutambula. Ero nababa gupimba kugamba. Oli positive. Oboli negative. Tebagamba ngako you don't have. You have. No, they say positive or negative. Ni waba malaria, bagamba positive malaria, negative. Yeah. Na ite wachi gamba anga kumbulalu, ni bagamba li negative mulalu, bagamba wire. Because for it, it's electronic. Obongo buli electricity. So bagamba, your wires are not connecting what? Properly. Chibulamu. Chibulamu, au manyo obongo buchi. Na hiyo guba musai, bajia kugamba magnet. So meaning, you are an electromagnetic being. You have a brain that is electronic. And you have your blood, which is magnetic. So you can attract good things or you can attract bad things according to what you do in a day. Not night. Go not night yoko la gwekwata unakuobale. Bomanyanti nkozeke bichamu bitano. Ebirunji munana. Manyerevi bitano bitano ebyo. Bijakoma omungeri yabyo. Banzo kubake simu, manya waluo ya kuwa sende nuta mudizachi balance. Waluo ya sula sende no mulaba no ziri nyako. No ugule simu baji bie. That's called karma. Waba mkama hao. Taina hao chintu kati. Aino deo ku zero. So, ngatona gula third eye. Oso kanewe no damu video za fe. Nitu damu kuchetua ise holistic healing. Newe wanyampura, newe zula. Nuzo kano manya ndi mwala wa gundi, jaja wangeye gundi, oh, nine bala, kuliso, kumumwa, kunyindo. Oh, kwe kunyiga, kuanga wajaja wange baba tuga, tuga baba limba limba. Oh, nine bala mugonge deni, oh, chiriwa chisesi gabantu, mbajaja wange wale goba kubwafu mitawata in the back. They betrayed. They betrayed. So, obusungu we watch sesi gabantu. No, gena ngote gira. Nesizani. How can I put my boundaries? Gena ngo suma videos. Zituwa litukolachi. Zituwa lituina. Tuina. Actually, erachi nombela nchigaba uwenzija kushora. Kwa leno nila vidi. Nti, jina imi sumana daka tingu nungu wetuliko kwa third eye. Tuwa genda gute geda. Bulunji. Nga uwari gute gede. Nga toma ima vega jibiko zechi. Yetuvude. So, odayo. Wako nijari ku YouTube. Yeah. Es media gendo nonye wako kwa tatuna na tambula na tambula hata tuna wetu watu se yes. So please okutegele bintu bino ngamusa we yabagambe nti third eye actually it's the final level yes twina etwayogela kwa ali ku triangle ya fe chakras zenja ulo so you go back
Eyo birabe. Obirabe deno jo wano tule bulungi. So tuleme kuogera nga bintu bino atugambe. Okwito waya gamba kwela guza super. Hino mwa. Fetwela guza. Fetuba gambira bintu bya psychology na quantum physics ne bintu birabe mutategera nga abantu amwasoma ebintu mu masomero nga digestive system, manya endocrine system ne tembite mutumanyishye ngere je bikola atenga biri kugwe. Noga wanze biology teyanyamba ne nga gwe kenyini gwe yeyogerako gwe biology gwe biology ngina ne wa musawo no mga musawo mtu gunuma ne ngojuke walio soma mwa bisomako so, the minerals you need so third eye kati third eye ni mbanji komeddeo bwa omaze okuita moyo system ekisoka osonyiye kyesoka dala osonyiye you forgiven people bwa ine omuntu yakunyiza soko omusonyiwe sigambye Sigame nti musonyiwe wera bile. Musonyiwe osobola okujuka nti kuyamba creating your boundaries ne musonyiwe. Eh mubufunze. A musonyiwe amulabe bulabi. Mulabe bulabi. Oso no butamulaba no mu blockinga batu yamba. Obo so ano mugana okujewo no mterembwa. Eh? Obo so watu atamana teka ko musirikale ne musonyiwe. Okay. Alo kutoka kusonyiwe omuntu kitegera nti no mugenda kudamu kolagane. Ah, ah. Cause a snake only sheds skin to become a bigger what? A snake. So snakes don't change, but you can know where to limit them. No zukolianga ka pond, muzizanya. No gambo no mumanyi musota, ninja mu meeting anga tunywe ka dinner, kuanga tuna business that we know kola. Okay. So you just have to know how to limit people. Chetso kade ako dala, boma yinti a stepmamo ya kuloga wali muto, bambi, tomu nyigira paka luverida, musonyiwe, tomu yitanga uo, tomu yitanga kupate, bomusanga yambala galu windi, ne musonyiwe. Hmm. It's not that you forgive and eat with them, nope. Togera koyo muntu ayagala okugula we iso. Eriso ekyo kubiri we ayagala okugula we iso. Kwete kimu okwagala. Kwete kimu okwagala tera okwagaliza. Kubanga fenna tuzalikwa kusavinga bannaffe. Teri mama ogwazala na agamba njagala nkuzale oberenga ne bagamba bera president obogena kusavinga banno. Ne bagamba bera teacher obogena kusavinga banno. Lawyer osavinga banno. Ne bagamba ogenda bera a musician obo savinga banno cook osavinga banno journalist ya ndi mukusavinga mwe ona savinga banamwe so mwe na mwe nanga we muli musavinga banne so make sure you have put that put of service in you yeah. Wete kamu ngago chita demu webuza ne mugaso chigwe nina kunsi kuno ogwo kusavinga abalala echo kusatu you have to be when you've cleansed abantu asinga muli abantu bagamba fastinga okuyingira okutegera omwoyo gwo kati mambolo zamba mugenda kola chinga mmazo okufastinga mwa mugenda kugulawo nyindo mumwa obaluto bomalo kufastinga obogulawo your third eye Muslims you open your third eye every time for you even you try to put a stamp to remember that my third eye is open. Are you serious? Yes, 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 whenever they are praying. Whenever you are Muslim ngako melmanya meditating nganyo yo muntu musabi ali connected with what? With heavens. Just because I was singing about chikola na chete kakulinga tachina mbikura. Omuntu gola wane swigi danga msiramu. I know kubanga I know kuagalua. Ayagala. Atenga na ya ayagala haba antunyo. I know kubanga mugabi. I know kubanga mukakamu. I know kubanga siwa ngambo. I know kubanga muyonjo. Nga si muenzi. Nga ni wakwana lero. Aita wakazi beba nale nchana batu waku javaz. Na wagamba uno. Antuto moyo. Buwabata chikola chunga ina swigi da oyo mliimba muyaye. Ni wabana wakazi chikumi ya ino kubanga ina mazima mochi. Muye. Tifena tusobe ya nebubo sobeza no ugwa. Mfocho kubikirizo soka no duka newe kolachi. Newe yabi ya nugambo mani. Na sobeza. Aba fuluma mfulume. Aba sigala mkolechi. Msigare. Katu yoyo mtu gojo kulaba nechi. Neswigida. Neswigida. Wela usangu mtu wa neswigida. More respect. Yeah. Ye kubanga that's where now. That's where we would say. Kuzi haba athad ayo ya jigulao, atila angachimanyi nchi, nzigule. So nzira yo, if you are fasting, nobody mkatulichi, nobody mlokole, ngoo fasting, o kusira, obo ya gala kugula li soluli ya kusatu. Obo ya gala kola connection between you and the heavens. You are earth, you're on earth, meaning you are stepping on, kuli kunsi. Yoi wano. Kunsi. Mwine chuchu mita gravity. Yeah, gravity kusike kuzawa. The law of gravity. Wansi. Wansi. Abamba jajita Mother Gaia.
energy manyi gava munsi bakuvye tugala olumulaba mukanga gujja we bati waguru olumulaba colors ngazikola we bati olumwezo sanga ebirenga bitambula bidda side emu abamulaba chimusisinga manya mambo katacha kamzimu ngakali we kati that is the energy I'm talking about for the earth abamubira onulirira okunyogoga abuno obulira okwocha abamuno kankana chivawa that is the what the surrounding I'm talking about moisture mwasoma ku monsoon winds ebino bina bidi muchi munsi chibaita mother earth boyimira mu singo yagala gatansi ne katunda oyino kubanga omutima gwo mugule n'obwongo bwo omutima bwongo obugudde butrustinze omutima gwo kicho racho jagamba gundi ya nchali dinesi nyinya zidena kulya kya kulyache kubanga mwesiga Mm. Waluwa joku wemero soko jize kumabali mgambe soko kulechi. Soko ulieko. Ulieko. Whereas there is someone who give you food without even any thought. You just get that food and eat it. So that trust. Toga ya kwega mwela likuida. Exactly. Yeah. If you can have that trust between your brain and your heart. Now we are on the first door of opening the third eye. Meaning no ima sala we chintu no wongo wange. Nso kwa kuli dizachi. Mutima wange. Then answer ne dayo wa guru. Kumutwe. Kumutwe. Ne njugira. Kwa nge biko gwe abidi wa? Wano. Kumu. Ne biko feeling abidi wa? Wano. Mumutima. So I have to connect what I'm going to speak, what I'm thinking, and what I feel. Biona. You will not be connecting. Chitua chiba gamba. Omuntu asinga okubera intelligent. Or the most intelligent person in the room. Ye muntu asirika. Na uliriza. Na damu. Na answeringa. Asoka kusirika. Na uliriza. Na bawane chance ne mutesa. Soka ulira wala kuuliriza. Uliriza. Chiba ita acute listening. Weba chiba gamba. Attentive listening. No uliriza omuntu. No final point zoi no funa ngati mwasoma summary kati njagala bina trust ma tupiko mieo twasoma summary no summarizing ano gamba repetitive words ma stepmom stepmom chechizibu repetitive words dogo chechizibu kati aunota niko kuyamba omuntu ne waliwo omuntu atakuuliriza ye nayogera bya feelinga oze uli kumkapale kamina kati uli kumkapale kampi ne dambade sogera kunze mbadde njogera ku chemfeelinga so when you give chance to someone and, chiku, listen. And listen and then think and then respond. It helps you give the right answers. Tibuli wawuririza omuntu nolowooza. Nodamu. Ekuwa answer ki? Entuufu. Kubanga obagenda bikola nakwagala. Buli lw'oddamu ne answer rampantly. Ebiseera ebisinga okozesa birowoozo, okozesa bwongo, tukozesa mutima. Mutima. Nchato wejuse. Atinja wejuse. Wejuse kakaibala. Kasinga. Wana papi. Singa naloze zamu. Ino? Kukatini. Nyo bogena kufuma mtu soka na utula mbote. Zidachika zotu demu. Ziwe chitiwa. Kufuma momu mtu. Soka na utula mno gamba na ika nsoke. Njaga na soke mfume. Umtu guwa kola iguti. Soke mfume. Gwojuki loba weya ambato power out. Wogendo gende vivu wa mobange ya vio gedechi. Eda. So wongo bwe bwacho ino buya ambako. Osobola okutuuka obutuukirivu bwo kubanga buli gw'osonyiwa abantu tosonyiwa bo weeyamba kwongera gwe ndosigala ng'onyiize ye agenda kontinuinga n'obulamu bwe yagende nga musanyufu nga tamanyi nakumanya wamunyigira abamayiza n'okudda n'okudda abamama na uganda yiza n'okulinnya kagere bw'ati nakubuza nga feesi yenyinyi badde lwaki onyinyi badde wayongera okulinnya nawe onyinyi badde esi onyinyi badde ati kati wakati abasenu wakati nasisa kwa kamanga mnange ndi bulungi amanga onyinyi bala awo mwino okuva omu assist try to talk ogambe owaye onyinyi kagere kwe kunyinyi bala if you can never say that then you will stay in that situation bajja kulinnya paka kuulira bubi sogeza ko funi time mwino okola ki okuva omu assist atojjukire mu nsi Ensitu ya kulwana ya chikonde kuvanga olika baby kubanga omusajja oyo omulaba gwe omusajja gwe kitondo kyaite kisajja wago omusajja gwe labao ofulumya miliyoni nambe eyobwana omukazi abane jeryo so omuntu waigwa kulana naba miliyoni y'abantu ngo kyaliwa kati banana bana kuzalibwa no duka no wangu lazwi niyo kwa gwe yana so that's why you're special you are very special because Wakuba bantu miliyoni obamanyi no basinga. Miliyoni wajja.
bajja komeka miliyoni ojja ko emosigaza 9999 zonna wabagamba mwe miliyoni sigaza mitwalo 9 mwenda mu mwenda mwenda mu 9 mu mwenda checho lwachi namba mwenda 9 ate no tujja kujja ku numbers next time wano numbers naye bantu mwe yeah boba walikuwa lutalura miliyoni no luwanga chiba gamba nze bakulu bangira embasanga bambangana buganyi obaita baba baga mamkulu mu HTwa yakuwangula dda ngoli mka milioni nakulekayo na ndabu na okomo ni second boni nakuleka ne third boni nakuba bona no ddayo nokola return ga halu talono no ndabu ne wefumba buto so manya munsi muno yigo kusonyiwa weteke mu okwagala kati tugule eliso lya fe eliyokusatu mindset change ati tubira mu spiritual life. Woba mpya kweno channel, please subscribe. Mbadde ngawinge ku subscribe button ngoli mu pia atole ngene kade. Sababu video eja gomu kwa basoko jifuna. However, tuchagenda dala maso tuli ku third eye. Eri serio eri talabika nenga fena tukola chi tulina. Togedde kawo tutegedde bichibe wetaga, bichibe ino kusoko kulowoza ako nga tonnawa kulowoza kuligula. So tugenze msao juri. Kati esi. Ekisemberayo ddala waliwo abaligula ne bagamba balaba emisota nga gibaluma nali ndezaako ddigula ne nnengera ekizikizange kintu kimbojja nali ndigula nendaba blue nendaba blue papo mlananga mendaba eliani nijja ninkwata nindi akomutwe ekyo kiva ku nti tonnaba ku balancinga hormones zo ez'omubiri. Kadawai kwa research. Omubili go, tune chituita endocrine system. Yeah, endocrine system. Yeah. Endocrine system. That includes the hypothalamus, the thyroid, pituitary gland, maybe the adrenals, and then also there is the pineal gland, there is the testes, and then the ovaries. This is like all under, ezozona, zetuita endocrine system. A system ekwataganya n'engeri gy'ofiiringa kyeki affectinga gwo okufiiringa bw'okola ki bw'ofiiringa nti waliwo chemical gye baf producinga ne bayiwa mu mubiri gwo n'owulira oba oyagala kaaba oba oyagala sanyuka oba oyagala kwebaka n'okubeera omubi oba okubeera omulungi oba oku ezo zonna ziba ebanga hormone zibanga glands tuina bu store mu mubiri gwaffe buli side eina chemical eina okufulumizibwa ku kiki kyoba oyagala okufiiringa at that moment. Yeah. Naye ffenna abasinga mu nsi that system is broken. Most of us in the world that system is broken. Abasinga ffenna ezo stores zaffe ezo eziterese eyo liquid yetuyamba okufiiringa nti mbadde njagala kaba nefulumya njagala kusanyuka nefuluma ziri so affected kubanga right now zisinga ebiseera ebisinga emmere gye tulya enkoko zenyini bazikuba ki hormones bazikuba empiso bazikuba eddagala zikule mangu tennaku zinojja kusanga omwana ow'emyaka abiri ng'alinga omukulu ku mwana w'emyaka asatu mu etaano. Kubanga baby twali enkoko. Yes, kubanga baby yemere jaba dalya yankube. Ato ali kubanga baby bwe nga hormones zikula. Growth hormones yali ali ya munkoko zali za koko na ubukula nchi mpola. Chokama no boba ali bali ku nkoko. Ene nkoko enkube yibagamba kula mankula mangu. Wiki 2 bakulie mwezi. Ati nabi ne bani bembe chwana chiwa cha 16 years nga ubule ombili kugamba bakulie. So because of the hormones, so tuwa tuweta gani soka, bubanga omanyo inachine chizivu, please contact SC, tusobole okusoka okubalancinga your hormones tubale in your body. Hormones zezo. Because there are some... Aka jweri. Yes, weri namba, ojitandika kwa system yobo ulida, ngo okuze more than your age. Ngo ulida, teke na kugwa mtu, kena kuwa ni mwaka gumu, wezi gumu, hormones zibalansinga back. Fai tugenda kuwa anti artificial hormones zangu ye. Tugenda kuyamba mubiri gwo kuproducinga hormones zago kukilininga store. Tugenda gama mbu wanwalo store yo. Elimu ebigato bingi ne tujisibe otekeo store. Ndala maso gayo tutunenga taa. Tugenda kuingire yo store. Tujirongose. Tujemu ebichafu. Tuarrangingenga tobulungi.
edemo ekolechi etunde edemo etunde bulungi chechisinga nayo inaga magendo ogule edagala beti bali kube simanyu chechinavako ne research kwetu koze tusobola okulaba anti omubiri guno ngaggo waliwo mukama bintu byateeka ku nsi ebisobola okusitula hormones zezo nezidawe eso okutereza omubiri yes so bobo ine bizibiwe ebyo tusoke tutwerere nadala zino hormones ngene soko kuogerako walo hormone je tuita melatonin eyeri responsible with sleep awate webaka obola bantu okwebaka ko kulimu tagali sawa naye nadala abantu nga kati nga faba some nyoba lutate bambi onyimba njogera nnyo nsoma ndi musomero obola abo kutroto tulimu tagali kubango to tuli very important nabagamba that is when your brain and your body is bringing out new cells ezala nikati luluba lukoto weba se cells te bazuza dezo lunaku so no lulala tekeza tuli toli bya na cells impia ogenda kubana nkadde na ogenda kulabikanga achi nga mukuru nga mukadde so if your melatonin is either disturbed ogenda funa bizibu no kwebaka we can help with that contact SC tukuyambe ko kwecho because you can find a way of changing your diet and tukuwa tutusana mere julia tukuwa some coffee that we have seen that other people things like animals like chimpanzees like things that are mammals like us are using who are like vegetarians and they're living the way our grandparents used to live that they are using so we can use those and put those hormones back to our bodies and tuanga to define yeah is hormones we bili nendala jenjagala tutunulile je baita oxytocin oxytocin is the beauty hormone abasinga nange ngayo mwaso kokuna video za sokango ina pimples nyingi nga muno uina pimples zikubye face ikubye ezo pimples inapitirivu nyingi kabula mna ila tutelela tena tulikwe janja bampola twabagamba fe twejanja bana mwe tetwe kweka zulina libubika ti so kat pimples ulanga zikutawanya nechira ulabanga oina che tuita obuchaji obachi tuita jealousy jealousy nyingi ntosola na kwandolinga nga Esther mukwano gwo nze msawo nembira mukwano gwe ni mukwatako if you can't handle that sigwe munange it's not you sigwe ntwoi no bujuli muntu mubi it's your hormone a hormone ya oxytocin it can be a good hormone when produced in the right amounts it can be a very bad hormone when produced in irregularities so if you kastoba ngo ina oxytocin omu obanga ali tateredde bulungi osobola okufuna n'obukyayi oluno nafuma fulumi n'obutuba ni gukuba n'olowoozo bagenze kuba akoze biki because that hormone is not what clear teri bwe inakubeera kibulamu izoba very high ne teri regulated so all in all tuwa tufuna ka balancing tuwa tuwetaga jibalansinga nedda ku normal level ekusalirawo amazima g'ekintu n'ogamba oli afulumi simanyi gyalaze nange kubongo wankambu kwesemu ki bilala tebinkwata yamanyi simanyi ne muntu namusanga busanzi nga nkuze sinze namuzala kuba mutole mwamba za pampa simumanyi kamweso nyuwe nkole byange wana danga da watada ya manyi bizibu byenange kankole if you can put that in your head ne it will depend on your hormones what balance endera jengendo okogera kigenda kuba oestrogen ne testosterone bitwazogerako ezo zibaita reproductive hormones etu tuyamba mukuzala mukufa omukyala okuba omukyala n'omusajja okuba omuki omusajja so depending enda kuzina tubesaliddewo preferences abamba bazala bambi nga testosterone wabo ali high nga ne bwagezaako okuba omukazi kizibu ate nga bamuzaana ebitundu by'ekikazi ebisaga ddo nenjagala kyo kyogere mweno lekyogereko kubanga bw'anaaba ate amanifestinga sagala yeerabe mu kitundu ki kirala njagala obeere ne reality ogambe nze ndi gundi nze kino kyekyo ndi okitegeera I can only run this percentage not this much kwanza waliwo omukyala gw'ojja okusanga nga wallahi yafaanana daddy we nga buli kimu ne njogera ne face ne muscles nga gari aga masculine ne command yes nitegeza oine obusomyo obwabasajja mugwe bungi oba kibagamba mu musayigo oline kisajja ki chingi butudam spirituality bajajjabo abasajja bakwagala nnyo ne balooza goine dobozi erisobola okukola ki okwogerera family ne bakwetimbamu kati olina mu bajjajja abasajja bangi
oba musajja nabamu kati bobanga olibwotu nabamu abasajja bobanga owestrogen wo mungi ojja kuba ni character nyingi za bachala ebasajja bojo sangaga nnyo bulirira ebasajja abalongo abayonjo abasajja abogera obulungi nabantu buli mtu ayagala kuwa haga yogera nawe bwe batwe oyabamu nyochi abo pale kale bo sazeo kati abo wezudde mtu wayambalira kapala abayezudde wosangira omwana obuwala nga ine bere nayambala ngo musajja aba yezula aba waddala aba yezula sagala muba mistake ninge sagala muba isemu maso aba yezula nategera nti owaye ne bwenagezaako kino kyendi na ya hizo kwambala bwatyo nache embracing nga munange mufumba ina nechi ne bawe na abana ninga iya chikiriza natakaka aiza no kutaka kila danaba sajja nabagani yadda nga basinga bafuna bamuvuma chakula sajja nagambo waye ndaba bachingambi kambe sonyu bachinzi kisanyu samoyo ngafuna mukazi I'm telling you ngabira ne mukazi wenga mukazi amwana you're the king the angel the heart ngagendira yo ngatenga li happy what we looking for is happiness atogenda mmuko atako naba kati chenjagala tukule bobanga we uli akwanga abantu abali mukati walwa bali mulimbo nti yafana namuka abasajja yafana namuka abasakazi limbo si gondi chichuwa chibagamba it's purgatory. You're between heaven. So katiji haa. Kati limbo imuluzungu chitegeza. Ulia unbalanced. Waluwa mtu wa mwabali inga kati nganze maybe. Nga you a girl. Ula yukabulu unji umdu. Umaja kusanga ya you gali. Nga tu inaka uchidevu. Uyugida. Uyaga lokola. Uyugida biche. Nga tu uli gali ye. Nga go inachibina chechi nini wechit. Na ya te. Uyimo chisaji. Uyaga la commandinga. Uyaga la biche. I command. Yes. I have that ego. Yes. And someone to like you as a friend or as a boyfriend, they have to accept that about you. Yeah. Because that's who you are in the end of the end of the day. So ino kupanga ya chikiriza noga madenze esi. No ina wana wabu tudina wabu. Na hindi wenti. Buta chifune chombulamu. Trust me. Ugina kwe lango olivot. Nero wa kusanga watu ba left right and center. No sobo ula still. Tiba niza kugana. Kani nza wane mchala o. Nga asolo kwambale suti na nyuma. Asolo kwambale mini na nyuma. Asolo. Watu obo mugana. Aganye kufumbira. Aganye kuwela mchala o. Tata kuchala kutegira. Mbile kila kufunulida physical things. Chilo nyaga mba ingiza mbiamu oyo. Bobo chila tunulida mtu buwafana na buwati. Eno chizibu. Eno topic. Toji ingira. Mtu wakala mtu wala bieda do mtu na tegere limo. Tetuwa gala kula mtu na uko mawa, akubanga we've seen so many devils dressed like angels. Exactly. And we've seen so many angels dressed like devils. Behavior. Trust me. Umwana yali akuwadde ekyokunywa. Na gamba kwata kumazizo nyweko ngenjale kuma. Nenga yamba deka mini nga nepuso ujiraba. Ati nakuwa haga, ati nabela wao na kulinda. That's what they call. Someone is an angel dressed as a what? A devil. And no they are angels. Chiwamvu. Chikomeno. Abise neri soli mbweba. No mga mpaku mazi. Na kufumu ya watu. Nasuka na gamba unya. You are a devil. Mugenda kunyiga. Mende mna nyiga game mazi. Makatu waga tuba. That's a fact. Actually, abantu wala mbalo uzanti. Okube mbo mtu. Abamu mwe. Ntero bi ulida kushishu media. Abamu mbalo uzanti. Oye naga. Rashite mwambala we mti. Mwambala bubi. Chokanga. You look at them. Bambala bulungi boche bayito kwambala bulungi name itima I won't say sija gamba dini naye kangamba bonna abagamba anti bambala bulungi naye nze nzavore abantu abo abantu bonna bensanza bambala bulungi I'm not some perfect but abasinga bonna have been disappointed at the end of it me too sanga mwana abwo bagamba anti ayambala bubi bichi bakunama I'm not ati mukuname you know but ngabaina betowaza ko buntu mubo be human so ebyo kwambala ebyo tugenda bivako tebina tubivako twabivako tulikutima ebintu byo kwambala masuti na matai tebiyamba wali wa machacha agamu osobolo genda nge nyote ekuluma no basabe amazzo becho okule ne bagamba saba mukama wali wa mabala agamu wo yingira ngo nyize bakugamba fune echo okulya ne echo kunywa ku biru yange let's make that clear mubara wali ya mabara agamu ngo jage nango otandika nakaba bukabi agambe toka abatula wano bamuwe mmere bamuwe cho kunywa kati chichi neno gena mu wali wa machachi gojo gena mu ne na ba pastor ba father ba chaplain no ba mwalimu aiza no kutunula ko na gamu kisa gwa kama kugene nawe toka bile yo bayi we ye ensebe nawe aiza no kuita ko moto kana tasana ndabira mu kugamba omuntu natudewa na akabira wan
Abadechi. So we are disappointed. I don't know, but our turi. Before you open your eyes, sagala abo. If you know you want manya to put on a big cross and people know your spirituality, don't listen to these videos. Want to live that? Bino biya moyo. Ira ne video baju lizina kuwe yomrumu yo. Ngaba judgment ovali eri bakola biya abwe. Now we liza or we lize biyomo. This is when you have accepted what they call true and conditional love. Ntio mtune wana akola chi esini wabanyezi zati ya. Njia muso nyua mberenga nungu mtune wapadiru. Si ogela bina yumba bina yumba ni esi. Ochitegi la fetuwa ina our personal misunderstandings. If someone calls me our esi deal, nino mugamba. Esi is my friend and she's right for this what? This deal. Nze chini kakataka kuda esi mugamba. Esi mkuwa de dealu yange. Bweti sina chini ukede kubia tutukako. Nebo messing up, I'll let you down. That's what they call a humanity. Niyo muntu wagamba. Apo muntu. Exactly. Tuna wana kumbani chumana kuwa chance Abo kumanya muntu. No mwogera kebibi. Bando wagenu muntu ukakonga tebasu wana mu acceptinga. Anono singa bichamu. Atinga singa bichamu wabi create nze. Because munsi munu teri muntu wakogera kochibinga tomulisa anga. Wanga tomunyuesa anga. So we go on. Chidako. Wawo mazo kulongo sa system yeyo. We have to look at the reproductive part. Ono kubanga okiriza chicho yagala okubeera. Bo manyo musayi gogolino yemwe che busajja chinyi no gambo why kangula masuti gange ngateke wali njafuna yo musajja nsikiriza na machi. Na masuti. Obano bakanzikirize nstrom salaba gwa family. Mbere musajja nkole nchi nchikole we nti mne yeze. Simanyo wa mbere mukaza aro no. But you have to first accept yourself in that sexual. Chona choli. Choli nosoka newe kiriza no ganyo chendi muka machalese. Ande misalo, neo bango olimu 50, mene gula kufa 50-50, olimu 50-50. Geza kukufuna hormones ezi kutula mchuo ya gala. Uwe yango ina that masculine thing. Na tingu ya gala ba mkazi, uwe ya gala ba mkazi. Take the oestrogen thingy, supplement esi azina, zikuyambe kukufuko mkazi. Wabaya kufuko mkazi is more like getting your oestrogen more into the beauty hormone. More, nofuna kumaso, nofuka mukazi, no wabuto. I was thinking that kind of woman you want to look like. Okay. So, no, Zitani Kampola, within like 8 years, oh, fusi, mchila mange wala. Ne miaka mnano gina mangoli mchala, mulala kuwantu kubalo manyi miaka chi? Mirala, kwanga tishwa yu ya galo kubeda. Okay. Bubu uliye chobusa ja chukufana na nyue, ngate na uche nyumirizamu chikorida. Era, esa ina homo, zinga wakua. Ngo kufuna bana imlekira okwanda maininga abantu omuntu mwena mufulu omukaze nnyennyo ngatachi feeling ngatata niko tambulanga akola tu munsekerere labo bobina lwaya tambula mo muamugamba afuko omukaze ata afuse museka abene yekubene ekizigo ekizigo ati museke kati muweke abantu bakolebe bakola chi byabasaze okubeera go ula omuntu ngatambula mu town ayamba de gomes tomani wavili de kwambala chi gomeseyo oba inampeoze oba afirize jambala muleke abantu babere che bagalo kola chi okubeera bobo owonye okutuukawo katugenda kugulawo yo eye chetusokea dalo okufuna toyinza kugulawo yo third eye ngoli mbantu. Ayinza kugulawo third eye nga tosabanga ko nga tomanyi byakusaba. Oba oli musiramu, abasiramu manyi time gye mufuniramu yo third eye. Mwina mukola motras ne mukola obugalo. Abantu asinga yibuza basemba akola kyo obugalo webati. Because your fingers here, the tips can represent different parts of your organs in your what? Your body. So buli bwogatta engalo zino bo connectinga different parts of your body. Ogatta obwo bwogatta gatta bwongo na mutima. Kyokya abantu abalala basinga baba bakola gundi, baba bakola bakoba meditatinga bakola ogatta luno olugalo. Niru nurusaji. Nuzigata nukula. Eyo sound ya mga winabagamba vibrations. Zichu sachinene kwa environment yo. Ziku yamba okumovinga. Okutani kukuluhuze mtuwe vikaka mumugwe. So wa ya gala kule yo sound. Oso ulo kula. Otu ya gala kule teka kwa music. Walo music winabagamba inahanze nyonji. Ezi uonya. Notika uonji. Cho ya gala ukuonya. Njagala kuluhuza ulunji. Njagala kuluhuza kupugaga. Ya wakatika ngamu wabagali nyo bugaga. Nga nga meditation za bugaga. So kula yuku film za bugaga. La wakwe. Gundi yibidika bugaga. Mayumba yuma lunji bichie. So that you can have a nice picture to create out there. While meditating. Exactly. Kwa ngonizo kwa nga guwa bugaga. Bo manya wabu kuchalo cho. Ye muntua inanga. Ngamba ine nyumba ya visenge bibidi. Guluza chibwe bugaga. Tuna bakola chikulaba ogeno meditinga yuke nyumba ya neba ujo kola chijolaba so ino kulaba ko outside kwa ngense movinga no laba ye no mwaka abantu abasinga bugaba inachi ebyo byebo ino okulubirira you get into that state kwanga ona agenda okubi meditinga obo bilabiyeko still you can open your third eye before going to bed.
Because when you're going to bed, you're going to falling asleep between your stage, your subconscious, during the time. Ngolinga uri na ngolinga again do kwe baka. Eh, uri da? Ocha omedeza. Rizongo omedeza. Yeah, you feel, again, did that. A stage jote. Kamu chile chufa na uchafi. Awa mtu wakuzuku siza kwa yolevo. Uya ngo ya gamu. Mtu ga. Kati ya uye yolevo yu. Jo, ino kule tamo chiyumba chiche wala chiyumba cha Zari. Cha Zari. Chiyumba cha, cha Nicki Minaj. Echo ino leta mnochila, mnochila bila mdala mbongo mwe yolevo ngo ugenda. Katimanya, obongo obo utade kukomand. No mbili kugamba chino cheneta. Ga, you'll never unsee that picture again in your life. You always uloweza kugage chojo kubango kulachi. Olaba. Olaba. So it helps you pull it. Nobo zimba nyumba ngofunye kasente. Eyo picture jo utandiki yako. Kubanga yeri kuchi? Your mind. Your mind. Your mind. So try to prepare yourself with associating with things that mtu biyo ya gala. Bobo ya gala kukula anti mikwano, ya gala kufuna mkwano, bichu ya gala kukula musanyo ilinje nyo happiness, soko experiencing, soko faking kumukwano, ya gala bakwano, babuze, kubatumile, bakubile kumasimu, be friendly, sonyu wa abantu, ogetinge mwayo state, nge kutuala mkube ili ache liyo kwa gala. Kwa nga goli ingila mgo inabe wanyi gide, ogenda kwela bango ufuse machine, ufuse echo, ufuse mpologomo, ufuse ngo, ufuse vitategele kika. Sobo utu kango li mwayo state oziviliza. Boziviliza iba tingotani so kulaba chechi fana chengu ambichuwa sembi okulaba. Obacha abu gaga, obacha abana, obaka mkafamida kafana nyinga gwe tato liyao, ulika uli ukuta, akati gwe kaguje, no kubamu kafana nyi, onzo kuwa mwakafana nyingu ulinja nyonyi ugenda abuwe ruwe, no sika mkesiyo, no kuwa mwakifana nyao ingira bichao, no yuko ingira medite. Ugenda Zanzibar. No yuko ngula ai. Ngolimu Zanzibar, mnyonya wabote, usoka no sama na champagne, no jukiza ne waiter, no mugamba, want to sit in first class. Okay. Na kutuwala mchirozo olukutuwa first class wawa katuka iba tinuli kutani kamidi no gamba mama nga ifana na bulu unji ululi ingida when you close your eyes alamo inzo kule ingalo o inzo gate mikono kuhunga na bagamba side emu ya side yo ye masculine side is the feminine side emu ya mama endala ya tata butu gatawe tutuwa tugamba mukama leke bilu njebili mumama nebilu njebili mutata binda vikiremu so uinzo kusumwe sawa meditatinga no gata webati abasinga bagala nyo kule miguru nebajikola webati kubango bo sindi kolubuto lomunda okusa okutufu o inakusango vamulubuto goyambusa ne abasinga abasinga tusiza mchifuba tuina kusiza mulubuto kubanga nenzi sayo either ikuyamba kugenda mu yo state oba obutakutwala yo so abasinga botula webati chikuyamba kusindikaga na magumba ne gafunza wano no solo kusiza muchi mulubuto then no wogate mikono chikuyamba kugata side ya mame nunji ne ya tata insobolo kufuka echo then utandike oh labe akasente so kwa muinsene nga baguira gato musete omunji ngozibiliza Osoka ni mko meditating ao. Ye ufuna vision. Okay. Osoka na otula katika ngezenga wanu wano simanyo bona abo nda basolo gezesa wano. Ingi nti olo gezesa ko wano. Tusobolo ko kazo kenyo ko kachai kankatini. Wai. Ni musawo. Chokunyo cha chawe demda. Eh bai ban konke de kachai mwana watu. Wai. Edda. Nanti kutuyagala kakawa saa weno. Nagatiyagala kwa kumazi.